mabega waabwe obo kitegeera baba supportinga go muntu noberanga okuba eno n'okuba eno ogenda olwana buli wamoleka wa maziga mazima ddala government nebanga yotefudde eyo notuka n'okulumba industry wetali katugambe mu bakozi ba abesimba ab'ebyobufuzi notuka ne mubanga mulumbyeyo obo kitegeera ne muva mu music ne mudda mu kirala so change okugamba muganda wange byona byona ife ababa bakulembedde ffe abakitekamu amaanyi okukuba abantu. Okay, twogere ku Palaso abasinga bavuddeyo ne bagamba Sister Sound bavuddeyo ne bagamba nti no Palaso yakoze kibi ekyo kugenda okulumba Alien Skin ate siyamundi musanze ku street kuba byabayaye ebigwera ku street. Okay, ogamba otya Uncle Johan bulungi ddala mpozi steady. Olwaleero tukulabye ng'oyimba esika tutandikira awo. Okay, mbadde nzeko ku bundi ya muganda wange babakwano bange bakambaite baganda bange bato bange olw'ekintu kye bali mu kuteekawo ekipya oba oli awo ate kyenjagala nange kyeyongereyo mu maaso wala kireme kkomaano leero abula kibeere nga kyeyongerayo ddala mu mbeera eyo nga nina okubawa support oba oli awo bwekityo. Okay, abaana ba TikTok bano basanze otya? Abaana ba TikTok sijja gamba nti mbasanzemu obuzibu kwate kuli yali ankozeko obuzibu okujja kala bali bankozeko obuzibu bukola ku buli muntu yenna bemanya abavumi yes waliwo ababikola nga bo si kyabulijjo ku bo bwekityo. Okay, twogere ku mbeera egenda mu maaso mu industry ogiraba otya? Abantu beyisaamu eggaali abantu beekuba oyinza kyogerako ekireeta ekyo oba oli awo bantu balina amaanyi ameemanye kyenjo okugamba ng'ovudde ne ku ekyo nti abamu tebajja kuyimba abamu bajja kwonoona mulimu kyenjo okugamba nga bo bajja kwonoona mulimu fe omulimu tugutwala nga bizinensi guno ogwaffe bizinensi ate eri ennene mwe tujja ssente zirabira abazadde baffe bamaama baffe buli muntu abatwetoolodde oba oli awo mikwano gyaffe baganda baffe n'ate bo munaye bakitwala mu ngeri ndala bo batwala omulimu gwaffe ng'ekintu kye balina oyitamu obuyisi bakireke nga kivuddewo oba oli awo n'abawagizi abandi badde balaba endongo yaffe okubeera nga tebakyajja giraba bwekityo. Budde buno abayi batandise balabanga abayaaye abakulira abayaaye ate nga oluusi kyali kyavaawo oba okitegeera so kibalekawo mwe ng'abayimbi abali smart mulimu guno. Ife abali smart era tujja sigala nga tuli smart kavere tetukkiriza mbeera yonna katera ogondaba n'eggaali zisitambula naggaali tutambula abantu babiri era manyi n'eggaali zandibaddewo zina eggaali bakwano baffe naye bakwano baffe abo ate tubaagala nnyo nga bali eyo oba okitegeera so we bajja we tuli bwe batusanga mu bivulu batuwerekera ne batuwerekera mu mbeera ennungi era si babi n'abantu ababakulembera be babi oba oli awo oba okitegeera kyentegeeza ababakulembera babateekamu ekibeera zoba olumu ntambulako n'abo abaana naye be bantu abasinga obuntu bulamu nti bwe mugamba nti tugenda kukola kino kyebakola tebava ku mulamwa be bantu abatava kulayini abo bulaba abula kasita obagamba tukube mwoyo bakukuba bo kasita babagamba ekyo bakukuba obula bagamba nedda tutambulira ku pesi wet balinga basirikale abo bolaba etegeeza abana bagamba nti neggaali y'omuyimbi gundi eyankubye omuyimbi abaduumidde ekyo tebakulimba gwe Palaso ali oliddeko ng'akuba wawantu wonna omuntu yenna taba n'eggaali ye naye yali lwanyeeko leero ekulaga nti yalwanye olw'ensonga yabagambye tulwane so nabali abalala bakola ekintu kyekimu bateekawo embeera ey'okugamba tugende tukuba oyo olw'ensonga balina amaanyi ameemanye nti ne gavumenti tegenda bakola ki tegenda bakontrol tegenda bafaako olw'ensonga oba oli awo kitulaga ne gavumenti eri mabega waabwe oba okitegeera baba supportinga gwe muntu nobeera nga okuba eno n'okuba eno ogenda olwana buli wamoleka wa maziga mazima ddala gavumenti nebanga yotefudde eyo notuka n'okulumba industry wetali katugambe mu bakozi ba abesimba ab'ebyobufuzi notuka ne mubanga mulumbyeyo oba okitegeera ne muva mu music ne mudda mu kirala so kyenja okugamba muganda wange byona byona ife ababa bakulembedde ffe abakiteekamu amaanyi okukuba abantu. Okay, twogere ku Palaso abasinga bavuddeyo ne bagamba Sister Sound bavuddeyo ne bagamba nti no Palaso yakoze kibi ekyo kugenda okulumba Alien Skin ate siyamundi musanze ku street kuba byabayaye ebigwera ku street. Anti kakati naye atera bwe yabadde amukuba eri teyamugambye nti ngenda kukubira wano
tugende ngenja kukubira wali obo kitegeera kan naye wasobodde omusanga wabayina omusanga atenza olusi Palaso ndoza nti yakoze kirungi lwaki nti wabanga yeyita abantu yavudde mu bantu ne batakubiramu bantu bana bazo okulaba endongo kitegeeza tayagala konoona mulimu gwe abantu ba bulijjo yaze disciplininga nayo noono omulimu obo kitegeera kuba ye yagambye akankulumbe wakaawo wotagenda tujja kwonoona bibyo tetujja kwonoona bya muntu yenna mulala kumuteeka mu losses anti yuwadde abavuddeyo ne bagamba nti waka waliwo abaana waliwo maama we mukyala we tesobola kujja mulumbawo watyanga ne Palaso yabadde atambudde ne maama we ne taata we mu mmotoka bandikoze batya bayidawo obo kitegeera bandikoze batya so mu mbeera eyo nayo nakicengezako kugamba nti byonna si birungi Palaso kyakoze si kirungi ne Gondi kyakola si kirungi ate ekyakola si kirungi yadde abo kitegeera amanya memanye gayase bagamba gayasa ebibiki ebita ku buko nti ekyato kisobola nedda nkisobola kankyetike golabe omalizo byasiza byonna abo kitegeera kati ali mu kwasabita bya ku buko obudde buno so kyekino okukolebwa ekinokolebwa government ina kuvaayo tedi muntu ali waggulu w'amateeka awo kitegeera guno mulimu gwaffe fe abamu munaye gwe gulabirira abaana gwe gulabirira bamaama baffe gwe gulabirira mikwano gyaffe nga bo mikwano gyaffe abeerawo ku lwakubaffe oba kitegeera so bajjewo embeera okwagala okutwonoonera omulimu bwe baba bajja kuyimba bayimbe bave mu ebyo entwalo bakole za kulwana nga bayimba buyimbi Eddie Kenzo ne Fiina abakulembeze b'abayimbi boyinza bawa bubaka ki ku mbeera eno nze kyenyinza bagamba nabo abantu abalemo batitiira balemo batya bakole kino kolebwa obo kitegeera President Eddie Kenzo ne President Fiina ne President w'abayimbi baveeyo babeko kye bakola bave mu kusirika obusirisi n'okubatya obo kitegeera tebabatya kuba be bakulu betwalonda obo kitegeera be bakulu industry be yalonda so bakole ekyo bakole ekinogenda mu maaso baliko vumaganya industry yaffe kwe badde eteredde obubaka obusembayo mbagala nnyo mwebala okunjagala mwebala okumpagira mwebala okwagira Sauti Band at large mwebale nnyo mwebale ddala Sauti Band ekyaliyo yavaawo ddi kulage ku bipande bya Christmas ne Boxing Day ne Lusooka na buli kimu ate laba gwe abaana balokotogera abaana si bakotogera n'abaana ba mitwe si ba bulijjo baana balina ekivuli tebawuliza mukama waabwe nyonyo bakambwe nnyo bakuba n'okuba abantu baga batandika bandi ng'oli mwana muto naye ngisobola gwe kyokumanya ngisobola ba mitwe naye ngisobola kale tusuubireyo okuddamu oyita abaana abalala tugenda kukola auditions mu mwezi ogwokubiri oba January ono turabe nga tutandika omwaka nga tutandika n'ebipya eby'amaanyi toyanziza kale naye bale nnyo mulimu gwe mukola mukimanyi muli bakali ekimanyi oli wakalinya naye kimu weekwate mu ngeri ennungi akolako obulabe tomukolako obulabe teweetwalira waggulu beera wa wansi full time that's when Katonda wagenda okublessinga n'ebyokola byonna mwena I think I'm telling you the same thing you guys. You understand? Mulina okubeera nga muli so down to earth. Katonda ayagala nnyo abantu abeetoowaze oba mukitegeera bannange buli munaabeera abeetoowaze kigenda baleetera okubanga mweyongera wala nnyo nze oba osanga nandibadde navaawo dda kwanze sita nnyo music naye ekindeetera okubeera nga wendi kubeera nti nategeera kyekitegeeza nti obuntu bulamu okubeera omwetoowaze okutya Katonda bikufuula ow'enjawulo oba kitegedde ebintu ebyo mubikuume mubitambulireko guys I'm telling you mugenda kuba bakabi muli buwala bulungi ensi tebavuga speed kale bwe bugambo bwange mmanyi muli bulabe eyo maaso nga bukuze bugambo nali mbagamba